amazukira gw'omulokozi we gatuukidde nga bannayuganda bangi emitima gibasula ku mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo olw'ebintu ebiteganya obulamu bwabwe okweyongera. Kyokka kino tekirobedde bakristu abakuŋŋaanidde ku lutikko e Lubaga okujaguza nga bayita mu nnyimba ebivuga n'enduulu mu ngeri y'okukulisa omwana wa Katonda okuwangula amagombe. Ekitambiro kya misa kino ekyetabiddwamu abakungu okuva mu gavumenti eya wakati ne Mmengo kikulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala kitaffe mu Katonda Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Okwawukanako n'emikolo egimu, leero Ssaabasumba tabadde na bigambo biwooma olw'ebyo ebigenda mu maaso by'agamba nti bimazeeko abantu ye ne bannaddiini banne be basumba emirembe. Lwanga anokoddeyo ebimu ku bino omuli obukenuzi, ekitta abantu ekisuza ab'e Masaka n'emiriraano nga bakukunadde nga lumonde mu kikata. We tukulizza Pasika y'omwaka guno, ebigenda mu maaso si bya ssanyu nnyo. Obukenuzi bufuuse buti? Obukenuzi. Obubbi bufuuse buti? Obuli bw'enguzi nabwo bufuuse oli bw'enguzi. Ettemu lifuuse ki? Obutabanguko mu maka, abaana abato nabo bali ku bunkenke olw'okulugunyizibwa. Kitaffe mu Katonda wano wavudde okwewuunya engeri Uganda gy'esobodde okukuumamu emirembe mu mawanga agatuliraanye kyokka ewaayo ne bigirema. Uganda ekoze nnyo okuweereza abasirikale mu mawanga agatuliraanye okukuuma bannaffe abo bafune emirembe, era ekikolwa kino kirungi nnyo era tukyebaza gavumenti yaffe. Kati nno ekyo tusaba nti ekyo kikolebwa ebweru nakyo kidde wano. Okumanya Ssaabatambi zitataliza nsonga yonna, alabudde n'ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abakozesebwa okuyisa amateeka agayambako abantu abamu okukabya bannaabwe akayirigombe. Ebiyisibwa mu nkiiko ezo bireme okubeera nga bikosa bamu ng'ate abalala bwereere, bibeere birungi. Paalamenti ya East Africa ne leero avumiridde byekola naddala etteeka lye yasinyaako okuyisa nga liwa abaana abatebbeetu okweyambisa empeke eza kizaalaggumba. Kyokka leero kino akitadde ku bakyeruppe, bagamba nti bagezaako okusaanyaawo abaddugavu. Tulina n'abalabe naddala abatayagala baddugavu abaleeta amateeka agagala okusaanyaawo omuddugavu. Katikkiro Charles Peter Mayiga naye omukisa gweyambisizza okwongera okubunyisa enjiri y'amagulu nnyondo ey'okulwanyisa endwadde ya nnalubiri oba sickle cells. Sickle cell siddogo. Ebitabula obufumbo Ssaabakristu byayogeddeko be bantu okulowooza nti bw'ozaala abaana nga balwala bakonzibwa bafa, omukyala gye wamujja bakisiraani, gwe teweetunulamu oba kisiraani kiri wammwe. Ono natalabudde ku njala eruma bannansi ebaviiriddeko okuba abaavu abeeyaguza olujjo. Okuwona obwavu oteeka okuba ng'oyingiza, naye tewali kireeta bwavu mponga byoya. Buno bagamba nti oyo mwavu mponga byoya ng'omuntu atalina mmere. Minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu John Chrysostom Muyingo nga yakiikiridde gavumenti mu kusaba kuno ategeezezza nti mu bizibu ebirala enkumu gavumenti ebikyagibwa by'omutwe z'entalo z'ettaka ezikyase. Ow'ekibanja asula teyeebase, ow'ettaka naye asula atunula. Kyokka ono ategeezezza nti singa bannayuganda bakwatira wamu n'abakulu mu gavumenti ensonga zonna ezinokoddwayo wano nga kanaaluzaala w'abannansi okubulwa emirembe zonna zaakufuuka lufumo. Okuzuukira kwa Kristo kujja n'ebintu ebikulu bisatu: okwagala, okusonyiwagana n'okwenyweza mu nzikiriza. Nabwe kityo nga tukuzaawo kw'omulundi guno, bannaddiini wamu n'abakulembeze bakubiriza bannayuganda okwewala byonna ebiyinza okubajja ku mpagi z'amazuukira ga Kristo ng'obubbi, obulyake, enguzi n'ebirala ebyefaanaanyirizaako ebyo. Solomon Kaweesa, NTV, wano ku lutikko e Lubaga.